Abakulembeze okuva mu munisipaali y'Ekiranga bakulembeddwamu akulira ebyemirimu Kakembo Henry, amyuka Speaker Bisanda Jerry ne Kansala Rafati Bosa bayitiddwa bunnambira abatuuze okubataasa ku mugagga abadde amaliridde okubazibira ekkubo mwe bayita. Olutuuse basoose kwogera na yinginiya wa kizimbe kino ategerekeseeko erya Yasini. Kyokka oluvannyuma lw'okubatiisatiisa okubayitira aba SFC bavudde mu mbeera ne beeyogerera ebisongovu. Abakulembeze bano bagamba byonna ebikolebwa tebyayise mu makubo matuufu, kyokka n'ekifo we bazimba wali mu kkubo ekitakkirizibwa mu mateeka. Abantu bali mu kuzimba naye batugambye balina okuva ababa abakkiriza okukolaki okuzimba wano. Ekkubo lino lya road reserve. Gavumenti erina pulogulaamu ey'okugasiyaawo naye bano bazimbye ebintu ebyobuwangaazi tolabeazimbye mubaga bakugala walapaka ku mwala ekintu ekitagenda kukola naye ng'ekiriwo kye tetulagambye bayimirize okuzimba bajje balabe bakama baffe fisiko pulaana atunyonnyole lwaki batufunye ebizibu bingi nnyo mu kiramu n'abantu buli omu azimba nga bw'ayagala buli omu aggalira amakubo bagaggala tetumanyi ani akikola naye ono lyatugambye alina abaavu amukkiriza katwala kumanya abaavu ani oyo amukkiriza okuzimba okubeera nga aggalawo ewaneibaawo ngaagika tunabbi era nga musajja mukulu nnyo mu ggwanga ano uganda ne PMP naye kino kyakuba tukikkiriziganya nakyo eky'okuzimba ekkubo lino kubanga ekkubo lino ino commercial area kitegeeza commercial area olina okulekawo okwona okutegagana kati wa baneighbors si kuganawo kkubo lino lwatiina abantu afa bayisa ebigere batambulya kukira obuyo bakusa kkolya waggulu naye ngafa bakulembeze b'ekitundu okukkiriziganya kyakuzimba kkubo lino kubanga tuba tulina okusaba meters ku nguudo tubazitulekere kubanga tujja kukozesaako so n'olwekyo okusaba mukulu adikadulabi ajje twongere okuteesanga kira kubanga tukkiriza akola bala tukkiriza nteesa eno ey'okuzimba okumalayo okukkubo kuno ne tunula ku magulu gaffe abiri fenna ne tugamba teri agenda kuddamu kuzimba wano okutuusa ku mande nga tuvudde ku ofiisi ya pulaningi kuba kansala alina pulaani eteeka wano omwala nga gutambuza amazzi okuva eri okujja ogattaku guno omwala gwa wano naate wetulaba nga ate oli azimbyemu ebintu ebirala ekitamera kiba tekijja tambula bulungi nyo so n'olwekyo tusoopeza okuzimba wano tetugenda kukkiriza kuddamu okuzimbayo paka ng'ensonga zigonjoddwa okuva eri mu ofiisi ya pulaningi. Nannyini bbaala ya Victoria Gaddafi Saka akukkulumidde omugagga olw'okumuzibira ekkubo bakasitoma be we bayita era wana abakulembeze we beekokkoledde abanene okunyigirizanga abantu ba wansi ekikyayiza gavumenti. Ajuguza wano mu COVID najja yajugula ku musiraamu munnaanye Haji Kayongo tekifunanga butakkaanya bwonna ye bw'azze ataddewo embeera olwokimba ekkubo yagamba load reserve yagizimbamu okuleka pulezidenti yamuganye teri mulala swamugaana kuzimba era laga nti alina okuzimba ekikomera kye okuva emmaki ku poti gyeva paka mu maaso kukolansi load reserve okusomozebwa kwamaanyi okuba nti buli afaayo okuzimba awoza ayogala pulezidenti pulezidenti alina okumuyimiriza era tuwuliddeko ng'omukulu agamba kalakota SFC ebeere nga yezimba ewantu wano ne tukivumirira kubanga gavumenti so tusaba mukulu ajikatanyigiza abantu ba wansi wetuviridde mu kifo kino nga n'abazimbi bagobeddwa n'ebyabwe okutuusa nga batuuse ku nzikiriziganya wakati w'enjuyi zombi. Ibrahim Sawunya, Delta TV ya Masukuru. Fetuzi mbawa fe na mbukola kutu. Wana wa mwe. Atika nwa jimu kaya. Tetuka